Uganda zaabu mungataliko mfufu nge kutusi buwako. Uganda Wildlife Authority, conserving for generations. Bagamati o kutambula kulaba. Naji Uganda nsingaga elimu ebyewunyisa ntoko byomanyi n'ebyobadde tonnazuula omuzungu kyava gitume kula lya Afrika. Wano ku Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo muggulire lye tutuumye Uganda Zaabu. Gwe munanga alyawo ng'owuubadde oba ng'okoye ebikwetoolodde, tuukako mu kkuumiro ly'ebitonde erya Simuliki, otambulireko mu bibira awazaala obulamu, owulire ku mbeera ey'enjawulo. Uganda yange weyitira maama, weyitira kirabo kya. Ng'oggyeko ensika y'etoolodde ekifo kyonna, wakati mu kkuumiro lino w'osanga ensulo ezifukula amazzi okuva mu ttaka nga zitumbiira mu bbanga ng'eziriko ekizisindiikiriza okuva wansi eyo, ffena kye tutamanyi. Ensulo engeri gye zeefuukuulamu, ebiswa bye zikola wamu n'emyala amazzi mwe gayita nga geeyuna okuliikiriza ebirime ebigeetoolodde, bw'obitunuulira ennyo n'olaba nti omwana w'omuntu ne bw'ayiya atya ebya Mukama Katonda byamusukka, kuba teri bakibyefaanaanyiriza anti owulira amazzi bwe gakugamba. Kigambibwa nti galimu ebirungo ebiwonya endwadde z'otasuubira. Okumanya amazzi gano mu ttaka gavaayo nga gookya ekitagambika, bw'ogasuulamu amagi okutemya n'okuzibula nga gayidde, nga n'abagalyako bagamba nti tegeetaagamu kirungo kirala kuba byonna gabifunira awo we gafumbirwa. Ekimu ku byewuunyisa mu kifo kino kwe kubanga ekitundu ekivaamu amazzi agookya bwe gati ate kyetooloddwa ebisaalu n'ebibira ebigimu okuzaama. Omukulukutira amazzi gano ge tugambye nti mu ttaka gavaayo reegye, so nga we gatuukira ku bimera byo ne bigeeyanza anti ekiwolo kikwasa engalo. Waliwo ensulo ezivuula mu kimpoze ng'amaloboozi gaazo galimu obubaka obwagaweebwa bajjajjaabo ku ngeri y'okukuumamu ekifo kino. Awalungi siwa nnyo, Zaabu katumwerekereze tusinkane olundi. Kakiragala kalungi maama erangi yo. Buli lwa mukaaga mugatali konfufu tulambule fenna.